ekintu sirina gwe genda kireetera ku ssomero. Nedda nyabo nedda olwo tomuteekamu. Nabaganye nudozi ku ssomero baŋŋambye temulya mmere. Ezigenda genda. Ezo muzireke wano muzireke abasigale ewaka. Ntagalekesi. Gwe onoba teyeefaako. Bwoti oli bwewaleka ebitabo taamu ewedde. Nanti awo malirizo jje wano tukyerezeeko wano nga temunnagenda. Wa karibu karibu mkwano ani banange tusajisa okulaba tulire kwao erante muli mutya genda bikyeni nje mpolampola jakuza abaana ku masima gituuba byetulimu kati kwetala kudda eno kudda eri batawaanya we mumala mujje mubuze ne anka ze mwali abadde ngambye ajja mubadde mwina gye mulaga kubirako nangamba ntya bwe bagambye ajjajja mbadde mwina asoose n'okunsooka ajja kubanga atwala baana anti nze ngenda omuyambako batwala kambagambe beetegeke nankya baba kimya nobakima baba kimya mujoma yangu ebyakola tumugende tewabaako yeerabira kintu n'ekimu Atikwe nguo yangu ye. Andi ze nsaze busazi. Osaze busazi. Awai ninye ka boda boda. Andi laba ino kwangu. Watumanyi tino katibate kakoli miti kumasemi. Nchalo chukula. Watu kumineme. Kali kali. Watu ino ngeje tukena jamu kumwe wanoe. Jamu. Baba gana no yingi da. Wabadu wa uo. Baza we. Amate kaba ina manji. Bani muku. Ne wabadu tawani. Ya. Ndo. Lakani ate. I'm not going to be able to get the money. Kumanga sente zemfunyeo katutwala ono candidate yagende abereyo ku ssomero banabalala banajja eddi anti nga tufunyeo a wiki nga bbiri awo tuyiyeyo wiki tekisoboka naawe tekisoboka tekisoboka ekyo kutata kasozi njagala tubeere bantu bakulu njagala tubeere abazadde abateekubiira ekintu kyotandise kibi mu bantu kirungi jo wapi sevenwaulikandidati kasozi kasozi kandidati bandi bagenda ncya katika sozi candidate sente teziweze katusoka tukwateyo kino kitundu candidate yagende mu kibiina ate nga butunoonyeza abala nabo era nakasoza kitufu otegedde ddi nti banaabana bakudda ku ssomero wategeera ddi okuva lwe bawumulekyo mbadde nkimanyi waku ripoti bakiteekako nti ennaku z'omwezi gwe siti abaana baddayo ku ki buli omu wana alina omulimu gwe gwakola si ekyo osasula fizi negula requirements z'abaana yes waliwo gwe saagulidde requirements awo ate wali waliwo gwe nagambye nti ono bano kambagulireko ono nja kumugulira olulala nedda kasozi namugulidde lulala nedda bona obagulidde lumu era kubanga ne kasozi oli maama we naye era kasozi ate ye namuyisizza namu kuba kandidenti nemugulira buli kimu n'okusinga ebyabannaki anti engeri gyali kandidenti kakati ate tetwagala atule sente tezinnafunika bulungi zino entonotono zetufunyewo ye kaagende agende mu kiraasi baana balala banaamusanga bombagambe kyabaana mbagambye tukate mupaki nga mujagera oluvannyuma lwa wiki bbiri ekyo kibagambe nabo bajja kiraba nti sente tewali kyebayinza kulaba abaana balaba bulabi ngaobaboola ate obaboola ate ogwola okiraba ngaekintu ekiri light n'abaana bo kigenda tandi maama nankya byotandise si bye bituufu nawekati ani gwe mbudde omwana abaana bannankya obaboola ate kati matandise nti ddi okubaboola ate nga kibadde tekibaliimu abaana abo bonna mbadde mbayisa kyenkanyi wano era simagaaso okugula ebintu neŋŋamba kasozi kamugule ne bannankya bonna bonna nga bulijjo bwe nkikola kati gwotandise mukasozi agendeko bananki bajja genda oluvannyuma lwa wiikisi bbiri okakasa nti wiikisi bbiri bagenda bajja genda mu wiikisi bbiri singa kigaana bwekigaana era bana bagenda mu ttaamu eddako owulira okusobola kunaabatula ttaamu namba mukwana owulira mukwano gwo omuwulira abaana batula ttaamu namba olwo bakitwala batya ono wamalindako ono takitegedde bulungi siganye buganyi nti abaana tebagenda genda nkugabye abaana bajja agenda naye katusooke kasozi sente zirabiseewo tutwaleko ekitundu kiweyo oli kandidate wa P7 okitegeera kati abaana bakasita nabo bagenda kuba bakirabye bulungi kyeyolese bulungi nti kati obaboola ate gwokitandise nga taata kanaawe sinnaba kubaboola gwolabye lwakuba wamayagula buguzi requirements si yanoonya fees nze kwange nagukoze
gukoze era wagukoze sinaga okuba gwakulamye ngo musasi sikulani bwa jomi agenda kusomera bajage gola wamayi ono ye okuva bwe bawumula yatandikira okugula liko ayamenti ye sina ndi wabuvunanyizibwa nze sina buvunanyizibwa sina buvunanyizibwa bana twategeda tibona bayino genda kusomera ati kakabisa ndi okusa sudi echitundu tun sente zibade bali wano zibade muri atozi balanzi zibade bali katulangira no kati kugambe kugambe ntino nja kwatu ala yo ganya abasaga namisha ina buvunanyizi Omo kose kubango kubano twatandika gwezizo zonezi kuyena muri kwa yamitsi nze zange zino kulabirira waka kati nonyeze zitwala yo mwana chitundu hatika tyotani kwa nyama sasulike chitundu bona basasulike ati basasulike chitundu bali nozoli tamu tezuwe de batule paka ukisibiringa zise me candidate atule ne batule ati ya ati buta bola mbana bale kachira babubi nga bachira babubi batana yeye amara uniform agende baba sibule batule butule ono wamo oba bakazi baba ati koina buvunanyizi barenge sokola bola mbana iye sina buvunanyizwa myeza biri ngato myeza biri kata myeza biri mbatete mulya mbatete satulangira mmere ratulangira mmere nalirese yule okubalisa okubalisa buvunanyizwa nalirese okubalisa abamukuye twala abamukuye twala abamukuye satulwana